omulungi nkwaniza nnyo nate wano ku Star TV emunyenye eggwanga mu kaseera we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero. Masindi yabadde wezezza milimita za 23.7, Kalengere milimita za 21.8, Arua milimita 12.2 so nga ate yo mu Jjinja zaweze milimita 5.3. Bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa bitulaga ng'omukuubo gw'enkuba gukyasimbye mu masekkati ga ssemazinga wa Africa. Omunno nga mwotwalidde n'eggwanga lyaffe ekireeseewo enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Enkya ku makya tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale mu buvanjuba awamu ne mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe. Amasekkati n'ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba yo tusuubira nti akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulo tusuubira embeera eno okukyuka nga tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga n'awamu ejja kubanga erimu okubwatuka okw'eggulu. Ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguli 30 mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe so nga ate ebitundu ebyo byebulunguludde ennyanja Nalubaale omunno nga mwotwalidde n'ekibuga Kampala tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku diguli 28. Olwo yo mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguli 24. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu Paris tusuubirayo enkuba okutonnya so nga ate yo mu London tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde. Olwo mu Dubai tusuubira akasana okwememula nga n'ebbugumu erya waggulu lijja kutuuka ku diguli 37. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde wano ku Star TV emunyenye eggwanga. Nze Lubega Michael.